It is the final channel B in the no. Amawega tu inde sawe ni laka chetu olira kubobi wain. Olivanywa lukube ila anti president wa NUP ya kwati wa eruuka. That is olunakorwa jo. No nakorwa lele chivuka chikede mkwe kalakasa. Na hika tusokele wano. Abantu wa menja ulo bakola postisi ezenja ulo. Gabaga amba bobi ya kwati dua bote baina chivafayo. Baino teka mateka munkola. Abantu ne baba rumba ne baba gamba obulambu abantu abafudde bubadde tebuina kakwate mungeri yonna obabwa badde busobola okusigalawo singa Bobi Wine yakwatiddwa mubano mwe muli Bebe Kuru Salvador ne Maro bafudde ne betonda onakolale ku posts zaabwe ezenjawulo Bebe Kuru yataddeyo jo mukazi nga akube mundu nga ayogera nti no tuli mu struggle neonya emundu eyo ya Uganda oba Kavidi yako kemwala bia kupejia Bebe Kuru, sikata deko wano. Ngomokazi awanike mundu na gamba tulimu struggle. Chigambi wakafurumo mwezi gumwe mabega. Ne Bebe Kuru ya gambie, ntibamu tisiza ni baka muweleza ilana akateka yona yogira nebitongole bikuma dembe bimongere kubukumi. Echintu echanyiziza abantu, elonu na kurwarero Yetonze. Neera mukwetonda kwa Bebe Kuru agamba. Yewe yalaba banonga bata andise okuba kampeini. Mbu ye nga ye na atia nyo na gamba tuja genda wano mkulo nanga fede tuku vye campaign bagambele tuwali na bantu ye na asala woku funo omulimu ogo kugabanga t-shirt za NRM mbu ne maski bia genda agaba mprocesho nizaba denga akola ezenja ulo chonyizo bagamba ntibuliruna kugwerola ba Bebe Kuru mumotoka ye kusasira big eye fina mugerwa awo na ba isima Ziba milioni bili chitundu. Katugwe balamu enaku nkaga ku milioni bili chitundu. Omanye omubiri gw'abafu nye oba gw'abayiyewo. Siku gaba bugabi maski. Chovola banewe baleka. Baka aba nga King Michael. Mwari wako stora nga King Michael akaba. Omusimbi. Nga gweba kusimba katishati. Boba funo wukadeo bili chitundu buli lunaku. Katugwe ronda woku wukadeo bili chitundu. Oba katishati. Go sala wocho yambala. Salvador, ye avuddeyo na posting anagamba kubibaddewo siri na kwejusa kwonna kwani abatulugunya. Chemmanyize candidate wange ye tali nabuzibu bwonna. Ne bamuweereza akatambi k'omwana yatomeddwe motoka ne mukutula amaguru. Wogenda ku social handle media handles ze zonna. Salvador ali mu kimu munsonyiwe. Obulambu abantu obwagenze poliisi egamba abantu musanvu bebakafa naye okebera ku social media mu bitundu ebyenjawulo n'ogattagatta abafuba yinza okuba basingako awo naye poliisi yeri mandated okuwa report enze ninakuwa mawulire era wanaba poliisi yeyogedde nga nkugamba mulago egamba yakafuna emirambo mwenda egambye mwenda gye yakafuna eja abantu mukasira kano ate ejo mulago kitegeeza wano Kampala sisubira muntu kufira busi ya oba uwa ne bamulete mulago kitegeeza mu Kampala yo mulago reportinga abafu mwenda tusabire nye gwanga lya fe ebintu bino bigwe obulamu budde mu nomo kubanze nkukakasa okuva lwa kute Bobi Wine waliwo okwegumya osobola okukola naye ng'obulamu tebuli mu nomo otyo okuyingira mu kibuga amaduuka agamu Abamaji wadde bagamba abantu muggalewo leero temukola muddeekeeka mu muleko batusindise mulivu gye tuteyagalidde. Byebyo bitambula kati mu kibuga naye nga mukulu Bebe Kuru Salvador ne Maro betonze ku lw'okubeera nga balinga abataalaga kunyolwa eri bannayuganda bannaabo abaafiira obulamu oba bakoseddwa mu kwekalakaasa kuno okw'enjawulo. Bangi bakoseddwa mu ngeri ez'enjawulo w'obeera n'emmotoka nga ya yero. Eyo yo ebe genda kubwa. Kati simanyu obera ne ya ready ate chechibawo na yante waluwo na abayaye abatekinza advantage olwa katabango ko manyi mu katabango ko tekitegeza nti buli akole fujjo wa people power nedda olwede nga tebanakwa atabobi waini waliwo obubbi tosobola gamba nti no lwakuba ababbi kati babba misana olwa katabango ko kitegeza people power ye basindise no abantu babera obezi na mpisa mbi awali wabamu abagamba balumbirwa olw'okuba abanyankolo baba westana era nacho tekitegeeza nti people power ye bebasindise kubanga people power mukyala wa Bobi Wine munyankolo era mwala bwe yagenda embalala
Bamusanyukira nnyo ne bakuba ne tear gas. Vice President Zadriga, Dr. Zadriga, mukyala w'engulu. Era mwalabye engulu eyo bamusanyukidde nnyo. Jowero Ssenyonyi, mwana we Nakasongola, baba itachi baluli. Olaba Secretary General Wongoya mu Westana. So, sisubira nti kadi ya tribalism ejja mu bintu bino ebya people power. Naye gye bagezaako nnyo okubanga basindika. Simanyi lwaki balabanga overall points banoze boogerako eya tribe eyinza okubanga ye nkulu oba ye nyangu okutunda okugamba nti bano babi lwa tribe. Naye nze kyemmanyi buli muntu eyo ndowooza yali adda. Omuntu asomeddeko mu kisulo asobola okutegeera nti n'osobola obeera ne mukwano gwo nga si wa ggwanga lyo. Omuntu akola mu kifo kyonna osobola obeera mu akeedi nga mukolagana ne banneyibabo amawanga ag'enjawulo. So tribal card teyandize mu byabufuzi bya Uganda ku mutendera gwonna. Let's talk issues, let's talk facts. Awo tujja kuba tulina kye tufunamu. We have done so many intermarriages. Sisuubira nti wakyaliyo omuntu ali 100% sure ndi nno Muganda ku Muganda oba Munyankole ku Munyankole. Gye bali naye batono, but the biggest percentage today, there is too much intermarriage. Okubeera nga kati tudda mu bintu ebyo nti abagundi, abagundi, abagundi. Nedda tuli bannayuganda. Tuogezeeko nnyo kuuma eddembe. Kyemmanyi tewali kitandika ne kitaggwa. Wadde firimu enzoba ya series naye etuuka ne bagamba nti yawedde. So, mugoberere SOPs eza ssennyiga omukambwe. Mukume obutebenkevu. Era tusabire nnyo eggwanga lyaffe kino kijja kuggwa. Ziramu okujukiza nti Happy Faces Give a Smile Project nagamba etandika lwa mukaaga. Kinaasinziira lwa mukaaga lutya. We lubeera luno ng'embeera ekyali bweti kiyinza obutasoboka kuba buli w'omanyi ewali ghetto waliyo essasi erivuga. Tetwagala kubwa ng'ate tuli mu kukola kikola kya kuyamba. So tusobola okwatiriramu naye nga ffe twadde twagala tandika lwa mukaaga luno naye ebigwa tebiraze webityo. Webityo ninga nkujukiza nti gowe na ayagala okola contribution iyo osobola okugikola mu ngeri nyingi nnyo. Osobola okusindika sente, osobola okulaba n'owandiikawo comment mu ngeri yonna. Nasuubiza nti mu December tugenda kuba tuddiza abantu era tujja baddiza. Just olw'omukaaga luno senga ebintu tebiterera Bobi Wine tateebwa n'embeera nedda mu nteeko then tuba tubyongerayo ko mu maaso. Kye nnyinza okugamba. It is the final channel, be in the know. I'm out.